Kwanza kabuke baba mongere nyangu. Bali mwana wange lwa mbuzi. Bannange omponyeze ennyonta. Omponyeze ennyonta mwana wange. Salongo nyinimu mbuga eramula. Kwegese agatawulira bombe abonna matu. Taata tulese ekita mu maaso go. Naye nga tulese ekita ekyenjogeza. Kubanga ekita ekyenkote tekigenda ku mukolo nga guno. Ekita ekyenkote kiraga ku mukolo kiiso. Taata ekita ekyenkote ekita ekigenda ku mukolo nga gwa kukungubaga. Era bw'okyetegereza omumwa gwakyo guba gwewesseemu. Olese nakula sajja. Taata nkuleetedde nakula sajja ate era kitudde ku nkata omuganda omutuufu gyayita ekitengu. Ekitengu. Taata leeteddeko ensibisa eno si malala wabula okutegeeza nti ekita kino ekyokunywa ekiri muno kyasogoddwa mu kitooke. Ekyokunywa ekiri omwo kyasogoddwa mu kitooke. Era taata kuliko n'ensibisa eno nkisibyeko bwe nti sizisibyeko bikukujju kubanga bwe mba nga nsibyeko bikukujju kitegeeza nti ekita kigenda ku mukolo gwa kukungubaga. Olw'okuba tetuli ku mukolo gwa kukungubaga y'ensonga lwaki nkisabise bulungi bwe kiti. Taata kuliko ensibiso zino eziri munda omuganda omutuufu gy'ayita emigamba oba emitaasa gyegiyambako abayeetisse okunyweza obulungi ekita okuwona okumusimattukako okugwa. Taata kuliko ekisaanikira kino kyensaanikiddeko omuganda omutuufu kino kyayita ekigubirizi kubanga kyekigubiriza ebiri munda. Ssebo taata omulungi yali jjajja wange omulungi omugenzi Katerega Ssebwato yakyogera nti ye tanywa guteese. Olw'okuba yaŋŋamba nti tanywa guteese nsaba okkirize ŋŋendeko mu byalo by'e Kasandalukuya oba ewa jjajja Kalibbala Ensisi mpiteyo omwana omuwala Nakuya anyambe nkuye ebbonda lisisimuke mukulu onywe omukka. Kubanga abakulu tetunywa guteese nzaani namugaanyi. Otyo ssebo taata omulungi njigyeko ekigubirizi kino ekigubiriza ebiri munda. Nsaba okkirize ngende ku byalo by'e Kasandalukuya nkuye. Tinza omwenge bwe gulimbula ndyedagire ennaku omwenge ye munnange mpaweita zaakira mu ntengo mpaweita n'owulira oluyoogaano sengejja omwenge kawomera baba sengejja omwenge kawomera baba mpaweita zaakira mu ntengo mpaweita n'owulira oluyoogaano omwenge banna nyabo watukolera omwenge weebale. Ate ono yalinye eddeeza ebuloba. Nange namulabye. Ssebo kitange omulungi era nakedde Bulemeezi nenjijayo ekyalo ekiyitibwa Kijjabuleku. Kubanga nategedde guno omwenge tetugenda kugunywera mu ngalo. Nsaba okkirize taata omuganda agamba endeku y'omuganda ewooma ngalo. Taata ndi mukwanja nyweso z'oyo njijjamu obusaakulumba ne bunnabbisa taata osobole okunywera mu ngeri kawewa. Guno mutuli temunfuna obiŋŋamba gwa jjenje. Annange omwana ono taata nkuwulira omusajja omuganda asiba ekitenkalu kangusibire ekitenkalu ng'omusajja omuganda bw'asiba ekita enkalu. siba ekitenkalu. Otyo Ssebo kitange omulungi Saalongo nyini mu mbuga eramula. nkuwulira Okulukkiriza
akanyogere mazimanga mukiga okyutuuka bakatanga omukiga bwazaala omwana ng'alina omutwe munene ng'amutuumira waali nayitwe bwamuzaala taata omwana n'amuzaalira ku kkubo ng'abadde agenda mu ddwaliro amuweerawo erinnya k'omuhando bwamuzaala taata ate n'atamwagala era amusoyerawo erinnya tinkasiimire gyakaana ku tinkasiimire ate nno kyenjagala ku mukiga bwaweza emyaka 45 ng'omwana oyo alemedde ku ndaali nagala kuva mwene eyamugula amuweerawo era erinnya nti bahabulwa ndaba ndi wange taata nsaba okkirize kyekino ekyokunywa ekyenjogeza guno gwe mwenge gwegumwa enge mitima gy'abantu omuganda yaguwa amannya mangi omulangira sigamwenge omumbejja nnamaalwa akatemaddalu akawugulalu n'aguwa n'erinnya tontomera obanga onywamu obuleku bubiri n'otandika ogamba nawe faayo tontomera katonda wange taata nsaba okkirize ogwange guwedde kati ate newaffe tulina abatunywera ono yanywa yesekamaweeyo ate taata omwazinyi si yasaaza kati nsaba okkirize najjanjaba omulwadde si yamusikira ono yanywera ekika kyaffe kakanako wansi ng'onywayo newegumukuba aguyebake bweba olw'okuba tuli bakatuliki omukatuliki yenna omutuufu w'omulabira ebeera sappire sappule bwemubulako kaba kabonero atandika bw'ati mu linnya lya paatiri n'erya mwana n'erya mwoyo mutuukirivu abakunywa n'abatakunywa ne muddamu nti amiina totobaza amawugwe intisoke taata serekita nyambaako nsaba okkirize taata abadde ajjako ntwa kitwa kati jjako entulubiro jjako n'entulubiro wameera mulaba wepatayina ayika weebyo ono taata omwenge gutta abantu nga sigwagwe ono tajja kufa olwokuba tuli bakatuliki Ssaabasumba Sipiriano Kizito Lwanga yafa yatuluma nnyo ffe abakatuliki era yatuleka atulekedde entanaluga nti bakatuliki mmwe munywere mu ddiini yammwe nywera mu ddiini y'obukatuliki wabula nywera obwegendereza taata omukatuliki yenna omutuufu akkiririza mu baperesona basatu paatiri mwana mwoyo mutuukirivu nyokuba paatiri nywaku lwa mwana nywera mwoyo mutuukirivu akukkuluma atamuyita ali kino kyansonga bikola lwa mikolo kati olaba fulaini ya taata eri kuliko kadde waffe mudduwakala ye bino abyesittala bimwesittaza tabinywa era ndowooza bwe ekyogeddeko simayira ebirabye ate nyana ne baganda bange eno bwe tuli abasiraamu saidi ere tetunywaye kati nywera ffe abasiraamu abatabinywa tunywere kalage entobo kamunguluze wanca kongeremu gomwe nywera abalokole kale abasiraamu kati twakyusa omusajja wa kabaka tunywera ku ggaali mutya anti olutuula wa boda gaali n'akubuuza seeko onywedde esimbula twakyusamu kunywa ogambi era kudina abaana abacagula omwenge baide taata bunywera kuki bwenge bubitirivu ino naawe daagunywa tiidi gunywa daagunywa taata kino kita kyanjogeza otyo nsaba okkirize naawe tukuleetere onyweko ku njogeza ida otukewa baba kayale muzegaki otyo taata wangi eri bakulu bannammwe abatuzaala baatutendeka bw'osanga omukadde ng'awalula eggaali ku kasozi omuwalulirako taata giro nagenda kuyamba kale nonga nange we neekadiyidde ate oludde eno ninayo seeka tina mukulu munange wano kandagiriro yalaba ekitanda kandagiriro kalaga omutima ate akanywa
Tata uli memba uli. Memba uli mulabi. Kulabika. Kitegeera. Iso limulinga lyandeke. Kati muyange muwalulire mutambule mwenna. Muwalulireko. Asooka. Neona ayina ekitone. Asooka. Daba buyekombe emimwa. Naye ono ye munnanga kalabire mirembe kalage entobo. Temuli kasigalamu nga buuyi. Kalayika kaweddemu. Kale ba. Kulaga abakulu entobo. Tuddeyo. Mwana wange. Ekyo kireete wano njogeza. Taata enkata eyo. Gikoleko emikolo. Kkiriza ebadde enkata. Okolo. Singa atwongeramu kalawundi mpulira empeddemu. Eyakulembedde banne. Ebadde enkata. Kifuuse kitaata. Kifuuse oluyina. Kale. Weewaawo. Taata. Tewali waalidda wano. Essebo. Ate ku lwoyo muwala. Taata eyo njogeza bwe wabayo abatotobaza amawugwe batandika okutotobaza amawugwe. Aliwo yagikozeeko. Twala ekita ekyenjogeza. Tiimu kulannama mulanname. Eyakulembedde banne. Nje mukulu. Mwoyandaga. Nga mwannyinanze. Kayobya. Ne tiimu